Omuliza wa Impact Radio Lwasa Mayinja tukwebaza okugibeerangako buli lwa mukaaga ne tubanga tusobola okutuula nga abataka ku kyoto kino ne tunyumya nga tugoberera ebigere by'abajjajjaffe baakumanga ekyoto naye ensinga bwe yakula kati tumala kukola ku ssente olw'omukaaga ate ne tujja ne tuwaya ne tubabuulira ensonga ez'essimba ezigenze mu maaso mu nsi yonna ate ne Uganda okutwalira wamupozi mu ngeri enjawulo kaneebaze Katonda nyini byonna okutuwa enkuba ebadde ebuze ne kati twagifunye era mu bendobendo enkuba mweri abantu abaagala akamwanyi akalungi ak'omutindo mukimanyi University Coffee Limited tusangibwawo mukimanya kukuba erikkirira ekyotera nga wakava ku mafuta ga baamu kasita oyogera ku kigambo nze buli wembeera nsooka kimu tukole nnyo naddala abavubuka mukole nnyo bw'okola nnyo n'obeeramu n'akasente mu nsawo bw'ogenda mu kulonda ojja kulonda ekituufu tebajja kukuwa bibiri oba bisatu olyoka olonde ate era naawe ojja kuba weesobola Sebo Frank mulembe guno abakyala batandise nnyo okuwasa abavubuka abaffe olw'okuba nti tebaagala kukola nga bava kuba bidaala bawasizeemu era gy'obadde olaba ensonga awo zibadde zitambula nnyo ku TikTok ne ku radio ng'omukazi agoba omusajja nti nviira mu maka gange omukazi yagazimba yali awasa omusajja ebyo byonna bijja ku butaagala kukola so abavubuka bakubiriza mukole nnyo musobole okwetegerera n'okubeera abantu ab'omugaso okwongera ettafaali ku nsi yaffe mbaagaliza bimunjagaliza era mbaagaliza okuwuliriza obulungi kyensuubira nti tujja wano si kunyumyamu bunyumya wabula omuntu ali eyo atadde amanda mu kalediyo ke abeeko ekyenjawulo kyayigamu nekyeyongerako mu kumanya Mukama Katonda abampeera omukisa nga mumuwuliriza. Tuyanza nnyo muganda wange Fred Busulwa Koloneri nenyanyiriza muganda wange Akimu Walukagga oyo nno ebitugatta bingi tuli ba mu kitundu tukola omulimu gwe gumu tusoma eddiini y'emu ate ffenna tuli BNRM sijja genda nnyo mu byayita akalulu akawedde kalimu ebintu bingi keyolekeddemu n'obulimba bungi tuyinza obutabiddamu naye going forward konstituensi y'ekyotera erina amagombolola 8 erina ebyalo 212. Akalulu okusinga kali wakati wa Honorable Minister Kyeyuna Aruna Kasolo ne Honorable John Paul Kwago Mpalanyi. Mpozi njagala kwogerako katono ku lunaku Honorable Mpalanyi lwe yeewandiisa ne tukola convoy. Minister yatulumba kye kituufu. Nze nali mu mmotoka ekulembedde, emmotoka yange yali ekulembedde. Ogambye otya Fred? Minister Kyeyuna Aruna Kasolo yatulumba mu convoy ye twalimu. Nze nali mu mmotoka ekulembedde, succeed yange yali ekulembedde. Twava waggulu ekalizo ku ddwaliro ne tukkira ku Odi Masaka Road. Tuba tuyingira tusale wakati wa Byansi Road kubetandikira ku Lweddimu. Tusale nga convoy ya Honorable Kasolo eva waggulu ku Lweddimu. Awo wennyini we twasiba. Ne bayitamu ku luguudo olwo lwennyini olukwata ku Byansi Road. Kati bayitamu tugamba ate tudde eri gye bazze ffe tukatukomewo waggulu tuyite kuziriddamu bwe tujja okuyita kuziddamu Hakimu walimbidde kubanga bw'oba ova wansi ng'ozize ku Byansi Road n'oyingira ku lw'Emasaka osalo yambuke kuba baali badda Kyotera baali badde bayita ku luguudo olupya olwa Masaka oludde Kyotera lwe bali mukola ne bambuka kati bwe balaba ffe nga tuva ate ku lweno tuyingira kuziriddamu era ne bayingira Isa n'akola bwati ne bayingira ne tujja ne twesanga wakati kuziriddamu era awo wennyini baakoonerawo wa booda emmotoka ya Hakimu Kyeswa yali avuganya ne Honorable Minister ku kifo kya Seeke yakoona omuntu video weziri nziina Hakimu Kyeswa nga yambadde ovolo ya yero ne bakoona omuntu yakola akabenje n'emmotoka yange yennyini ne bagikuba endabirwamu era yatikako mu maaso awo naye waliwo obeera akavuvungano ne batandika okuyita Mpalanyi ajja ayogere ne bagamba nedda Mpalanyi tayogerera wano oluusi embeera eyinza okutabanguka wabula ne twogerezeganyaawo n'abasecurity ne bagamba tubeere ne discipline mwawule abantu bano bagende gye balina okulaga ffe tukole ki ne balemezaamu era baamala kutuyita mu convoy yaffe wakati ne bayita ku Kiddukanya Road we bayambukira ne bambuka ku St Victor ne balyoka badde Ekyotera naffe ne tudda ku Odi Masaka ku New Masaka Road ne twambuka Kiwangala Road kwa Honorable Mpalanyi yali agenda Betelem naye ebikola bwe biti mbivumirira okubeera nti bitandise nga twakatandika
ekyokubiri bw'oba olina amaanyi tonyigiriza nnyo kubanga omwana minisita alina city alina protection unit nyingi kyensuubira nti bano Mampalanya ate bantu batono ku minisita so tetwagala mbeera eyaliwo esobole okuba atengeddamu omuntu bw'oba okkiriza nti ogenda kubalaleyo wano gikubaawo n'omulala akube walala tebaakoma okwo ne batugoberera twakwata Kiwangala Road ona ne Bukasolo ali kyotera mu Kasambya jukira rallies banazita kubanga ye yawandiisibwa olw'eggulo olumu enkeera n'alyoka ayisa ebivuga n'akuba ne rally ffe baatuwandiisa rally yalina olukuŋŋaana yalina ddu kuba Kasambya mu kisaawe neera bajja eno ne batugobera ne batulumba tebaakoma kalizooka sebo bwe twambuka ku Kiwangala Road basooka kutuyingirirako mu kito emotoka ezimu ne actually n'endongo yaliko endongo ya Kasolo emu yali ku kante enjeru batuyingiriramu mu kito buli twavuganga nga bajja batuyingiramu ne baddamu ne batuyingiriramu ekampungu ku katale era ne tuddamu ne tusizinkana ne Nakatoogo wennyini awali enjega wennyini ku round about olyoka otuuke wa Mwami Hakim era ne batuyingiramu ne tugaana okudda eri mu kibuga ne tubalekerayo ne tuyita wano mu Kapanya ne wali akasomero waliwo n'ekyuma ky'emmwanyi ne tuyingira munda ne tugguka ku luli ne tugenda era we tubali tutuuka era ngaawo Kasolo we bamuzaala ewa maama we Kyasimbi wakayingire wa maama we era ne batuyingira muko kati strategy gye baayina yali yakuba nti balemesa laale olukuŋŋaana twali tukube Betelehemu ne convoy eno okubeera ey'amaanyi okuyita mu kyalo abantu bagirabe nti Mpalanya alina abantu so ebikola ng'ebyo tubivumirira kati ate nze ekyenjawulo nze kyennina Busulwa Fred awuliriza Impact FM bawulira agamba nti mwali muyita Kasolo nga abalemesa minisita ate ggwe tumanyi oli wa NRM Mwami Mpalanya wa NUP ataliko kubuusabusibwa wali olina entambula nga bagipangisiza oba nawe waliwo kati mulale nze nina emmotoka bbiri Mukama yampa ekisa nina emmotoka 3 nina Succeed nina Subaru nina ne Tipa so nali ntambulira mmotoka eyange era nalina mu kyamaani we Rwankoni wa NUP nanamu ne kyamaani w'Ekiruma Mwami Kyebambe naye wa NUP nze nali mbavuga ndi we NRM nkolera President Museveni era gwe mpagirira Mukama wange yampa omusaala bwe tutuuka mu kulonda okwo wansi nze sikola politics of deceit nkola politics of interest omuntu asobola okusitula ebintu mu kitundu kyange omuntu ow'embala asobola okugatta eddoboozi ku nkulaakulana mu kitundu kyange gwe nnonda era ogenda kunsanga nga nnonze kansala wa DP kati nga wempagira Kibiri Gasani kansala C5 Kalizo Town Council wa DP wambala asobola okugatta ku kitundu kyange member wa parliament ne nnondo owe NRM omukyala sikola Kalibala nzija area MP ne nonda John Paul Kwago Mpalanyi kati nze nonda interest omuntu gwenda abamu embala sifa nti olw'okuba oli ayambadde NRM ndeetere ne kapanji wakalulu ekyo sisobola kikola ekyokubiri kyobola nkubiriza nnyo abavubuka okukola nze ndi musajja mukozi nina ssente kati ogenda kujja kuŋŋamba nti kwatayo emitwalo 5 londa gundi neetegeerera because I'm financially independent ensonga lwaki tugezezaako nnyo okusika abavubuka bajje bakwate ku mane nga bya ddala si byakubuzaabuza kakati waliwo oli abuuza nti Busulwa Fred akole wa Museveni ate lwaki awagira John Paul Kwago Mpalanyi owa NUP n'alekawo minisita kakati district constituency y'Ekyotere eringa omugagga bakyala b'abagagga abasinga bambi tebabaamu na kasente bakoma ku nkuko nangege kati Ekyotera olwaleero ngenda kuwa ekyokulabirako minisita yalese pikipiki agaba pikipiki n'akalwakadde yazigaba bwe twamala omuwangula najja n'azitwala zonna kati agaba pikipiki alaga ababoda nti minisita abaagala nnyo era abawadde piki naye piki ezo tekuli eriko kaadi neegi ne ekaliso nali nazirabanga bazibaweerako kaadi ezo nga tekuli eriko kaadi neegi zonna ze baagaba luli ku guno omulundi simanyi kuba n'Ekyotera waliwo abaagala kakati gwe omwana wa boda awagira minisita nti olw'okuba minisita yalese piki njagala nkubuuze minisita bw'aba yagabye piki 20 mu constituency mulimu stage za boda mmeka era bameka abaafunye era piki ezo zigenda kuyamba mmeka ekirala njagala lwaleero tusome ffenna kwata essimu yo ogende ku Google onoonye pikipiki ya Boxer eyo BM 10 egula sente mmeka pikipiki ya Boxer ekolebwa kampuni ya Bajaj Automotive eye India ekibuga bakita Pune pikipiki eyo egula rupees feze Twitter rup ye sente ye buyindi egula emitwalo 3,400 mu 1,3
sente ya buyindi boziza mu za Uganda ebera mu siringi 3.9 n'obutundutundu 65 kitegeeza pichi ya box egula akakadde kamu n'emitwalo 3.6 mu 15 mu Uganda egula obukadde 5 n'ekitundu ekubisibwamu omusolo gwa mirundi emeka 3 kati bwe bamala okuteekako ogwo omusolo omanyi bano kye bakola akuweesa kono n'akugisaako ddyo kakati omwana wa bode yali badde asobola okwegulira pichi ku bukadde 2 bagiteeka ku 5 tagisobola kati bw'aba tasobodde gigula kashi ate ne bagirinyisa ddala n'ebeera ku milioni 8 nga bamugamba osolo givuga looni n'ebeera yiyo kati ne bamala okunyunyuutira awo ne bakufuula omusibe ne bakwongera ogwokubiri buli liita y'amafuta gavumenti ejijjako omusolo gwa siringi 1,505 bye bitundu 3 ku 100 nti liita ey'amafuta egula 15,000 eriko omusolo gwa 1,555 kitegeeza nti omwana wa boda olunaku bw'oba ovuga amafuta ga mitwalo 3 gavumenti eba ekubyeko omutwalo 18 kati singa oba osobola okugula pichi yeeyo ng'ogyegulidde ku bukadde 2 ne buli lunaku ogwo ogumwaka 8 n'ogutereka buli mwezi oba osobola okusevinga emitwalo 5 n'obanga oli mugagga naye kati minisita atuula mu kabineti ne bateekawo emisolo egyo yajja okufuula omuwejjere ajja akuleetera akapichi muli abantu 50 akuwa akapichi ako mukube mu ngalo ekyo nkimazi koloneli ekyokubiri ekyo nga ndaba minisita ekintu kyekola okuleetera okuyambako abantu abayongera ku nkulakulana yaabwe ekyo kye bayita enseekeezi era kikolwa kya bulabe nnyo era mbakabiddeko nnyo ababodaboda mwenna abalowooza nti muwagira minisita abaagala ate nga abaweesa kono n'abagisaako ddyo nkaaba n'okukungubaga era n'ensaasira nnyo abakyala abakola mu butale abavubuka abasiika capati n'abafumba obutogo kapito w'omukyala afumba akatogo ekinene nnyo gibe emitwalo 5 ku 6 sigiri yanku obusigiri 2 bwa 3 agula emino gya mwogo 3 gya 2,000 n'ebijanjalo kiremu ya 3,500 n'amanda ga 2 n'agenda ku kkubo n'afumba akatogo kapito wa mitwalo 8 buli lunaku agibwako empoza ya siringi 10 omwaka n'agibwako emitwalo 3 wane Masaka omuntu alina adiwe yenna asasula license ya mitwalo 10 kyokka nga alina emiliyoni 2 mu hadiweya omukyala alina kapito wa mitwalo 8 asasula omusolo gwa mitwalo 3 omwaka kakati kasolo n'akuleetera eŋŋano n'akuleetera ne butto n'akugamba gwe wange nkwagala nnyo naye nga ssente zonna bwe zidde eri azikutwalako kakati enkola ey'ekifere nze gye sikiririzamu nga koloneli abalimi b'emmwanyi mukimanyi bulungi okujjawo ekitongole ky'emmwanyi tutandika okubonaabona ekiteeso ekyo kyava mu kabineti baminisita bennyini be baleeta ekintu ekyo nti ekitongole ky'emmwanyi kikole kiveewo ebirowoozo byonna bitandikira mu kabineti King Saha yayimba n'agamba nti ebitunyiga ababimanyi naye basalawo okukola ki kusirika ebitunyigiriza byonna babimanyi naye basalawo kusirika wabula bwe badda mu kalulu ne babikozesa nga abatuyamba kino n'ekitwalanga bonoogamba nti omuntu akwata uniform yo bamuganda wo nga muli waka n'agikweka n'omala wiiki nga tosoma wiiki bweggwako ku Sande n'ajja n'agikuleeta n'agamba uniform yo yiino n'osanyuka nnyo nti akwagaliza nnyo osome ng'ate yabadde agikwese era omu yennyini abadde agikwese n'agikomyawo abavubuka ennaku zino tebakyayagala kuwasa gobadde okimanyi Franka nti ebimu kati kubiganja abavubuka okuwasa musolo ku bufumbo obadde okimanyi nti obufumbo bwonna obutukuvu mu Uganda bugibwako omusolo kakati bw'omala okufuna mwana munno nga musiimaganye nga mwagala okufuna obufumbo obutukuvu olina okusondayo omusolo ogunaasasulwa ku bufumbo ne marriage certificate nira zeyina ziriko ne sente eziri statutory omala kusasula mu banka kyogamba ebyole kasolo yabiteekawo anti kati omusolo ogwo ebyo byonna bw'aba bamanyi ebinyigiriza abantu olina gye nakugamba nze nsaka ntuula ne pulezidenti lwaki tosobola kwogera ku biruma abantu gwe n'obikozesa nga advantage nga maliriza nsonga eyo yennyini nga maliriza njagala okubakakasa minisita Kasolo akugamba nti munnonde ku bwemupi nkole nnyo ate naakugamba neetuukira nensaka ntuula ku mmeeza etematema kubanga ali mu minisitule ya sente lwaki ebbanga lyonna kubanga olwasooka era yali minisita wetwamuwangulira yali minisita nga chairman w'NRM nga MP nebimulema okukola kati kiki kyatugamba kyagenda okukola akasemberayo ddala bannakyotera kino njagala mukitegeere kana akaluke tugendamu politics of interest eggwanga nekiro mukitegeere ekitundu kya Buganda
kyamala okuva ku keeke y'eggwanga kubanga tekiina bakiteeseza abantu abafuna ebifo mu Buganda eby'amaanyi bateesa bonga bo mbuto zaabwe kyovala baminisita bangi bagwa baminisita tebakyali babitundu bali bwawuliranga bajera disendawula minisita ateesa n'akugamba oluguudo lw'egundi ndese milioni 4 wali eddwaliro ndese milioni bweziti balikole ndese milioni bweziti bakole essomero naye nga yesakira golabanga akuleetedde essomero noonya baani abakola contractors abazimba amasomero baani abazimba amalwaliro baani abazimba enguudo ezo ojja kwesanga nga kampani ezo zennyini ziri attached kwaba baba baleese ki essente ekirala bw'obanga obadde osobola okusaka ng'oli minisita ate obwe mupya obwagazaaki abantu bakuwadde emyaka 10 tukoze bw'oba olemereddwa then wumula n'abalala bakwatemu ebintu byonna minisita bye yaleetanga ebyenkulaakulana Kasolo Foundation emmotoka ze yagaba pikipiki ze yagaba zonna yazibajjako Bosco Kyabalongo Kalisizo Seru Elias Seru Abbas Kalisizo emmotoka zonna baazitwala kakati ekisenge ekiwedde minisita yagamba abantu be Kalisizo mwenna temukyaddamu kusasula mpooza nje basasulidde kyekiri kyenkugamba ti omuntu anyigirizibwa minisita bw'oba osobola okusasulira abantu empooza ng'omanyi kyekibanyigiriza lwaki togenda mu kabineti n'otuula n'ogamba pulezidenti tujjewo empooza kubanga abantu bange abeekyotera kyekisinga okubanyigiriza tujje omusolo ku pikipiki buli muvubuka abe nga asobola okwegulira piki eyiye kubanga ebuyindi eviirayo kamu 3 omusuubuzi ateekemu amagoba ga mitwalo 5 afune piki ku miliyoni meka 2 so kyetwagala nga maliriza bannakyotera kana akalulu tugiyita politics of interest tusindike ababaka abagenda okugenda mu parliament okusobola okuteesa n'okukakkanya amateeka aganyigiriza abantu babeere nga beeyagala nze saagala ompe yadde olw'ataano ffe twalondanga emmwanyi wa taata wa badokita byansi mwami Mapapula bamaama baffe balondanga mmwanyi naye nga tusoma nga nyambala essuuti nze nga ni mu primary nga tweyagala nga ne ssente bwe ziri bwe tompa nkolere embeera ennungi neekolere tewali ggwanga likulaakulana nga liwa abantu ssente Moi yagabe Kenya emyaka 22 nga gaba ssente bannakenya nga bali bubi nakati baavu so tusaba tulonde omubaka ng'asobola okuteesa n'okulaba ng'amateeka aganyigiriza bannansi gavaawo tukole gavumenti ennungi ababaka nga basobola okuteesa tusobole okufuna ebintu byaffe kuba buli kitundu kibaako ne sheya yaakyo kakati Mpalanyi bw'abanga ye MP ye yali badde atuula ku lwakyotera n'agamba nti tutemye tutya keki y'eggwanga mu gavumenti anti gavumenti eri bweti Mpalanyi wa NUP kati era ali mu gavumenti Mpalanyi ali mu gavumenti ekolebwa amasiga 3 legislature ye parliament judiciary ne executive Mpalanyi ali mu gavumenti ye parliament yawula government ne state kati ruling party yerina state ne government Mpalanyi ali mu gavumenti parliament yekola appropriation yetematema sente nebwe bamala okutematema bakasolo bali abatula mu finance nga bakituulako kubanga Mpalanyi ajja kujja kirayidingireko politically era walaba amazzi project z'amazzi Mpalanyi ze yaleeta baziyimiriza mu kirumba nakola ensisira z'ebyobulamu Kasolo nakwatagana eddiaki oba mwita muwango wa Kyotera district ne bagana ezo ensisira z'ebyobulamu bazigaana ezimu kati Mpalanyi bw'atuula mu parliament n'ateesa ne bakola appropriation sente kuba bwano bakola ministerial policy statement oyo abimanyi nze mbeera ku parliament nkolerawo kati bwe bakola kolijende egenda okujja sente zino bano zibataddemu nga bamemba ba parliament mu ministerial policy statement biki batemyetemye bwe batuuka ali finance ng'etuula nga Kasolo agamba ekyo bwe kinaakolebwa ekyotera akasajja kajja kugamba abantu nti nakoze ekyo mukijjemu kati ate ye ne bamuteeramu amasomero galeese amalwali engudo ajja akola ebyobufuzi alage nti akoze eki nti akoze kati bw'abanga alina amaanyi ago tujjewo empooza bamaama baffe babonaabona tujjewo omusolo ku pikipiki abavuka babiri nga basobola okwegulira piki zaabwe tujjewo omusolo ku amafuta ga kebeeyi nange boda gye mbadde nninye yakakaaga njirinyire ku 2,000 tujja kubeera ne ssente mu nsawo abantu beeyagale tetwetaaga kugamba nti mala kulonda minisita kubanga yatuuka yajja okutukolera neyanziza Freddy baliwo kye bayita political loyalty mu byobufuzi tebalonda asinga abantu basuula balooya ne baleeta abatisi b'amatooke ne babatwala mu parliament naye nga kubaga maki mateeka if you are not loyal to Bobi Wine nenzikiriza jakkiririzaamu tojja kufuna kadi secondly if you are a threat wabawo omuntu nga talina kizibu nga yali badde loyo naye nga kyantiisa nga walaba Segona was a good candidate bano ba Aisha kubanga seniority eri n'enteekateeka gye bakuteekateeka kati bw'ojja mu bantu abagwiridde ekintu wabawo buzibu ensonga esembayo y'ensonga ya kusaba akaboozi n'okuganza abantu mu byobufuzi kiri common ne mu by'emirimu wakiraba mu America Clinton yaganza secretary
buli wamu ebibiina by'obufuzi byonna ffe tulina minisita omu yatubbako omane mu candidate wange n'amuwasa ogutali musango naye nga yali mwana muto yakajja mu byobufuzi minisita najja Tikia 3 Nalongo Gayita ayogedde naye kati obwamalaya bungi mu byobufuzi mu Kyotera abo Nalongo Gayita be baali nnyo ku mpalanyi naye bo tebawagira principal mbala bomusana kye balina bawagira byakulya eno bwe biggwamu ng'agenda ku mukolo omulala kati ate nze enjawulo gye nnina mpagira ku principal nze kankubule kuteeka ly'emmwanyi twayokana ne president me mukama wange ne twawukana naye oluvannyuma ne tukwatagana kubira ne mugako ky'emmwanyi ne bw'oligamba ki twayawukana bye wakola si bituufu kati nze njogera ekituufu owe naalemu bw'obanga gwasaanye nkulonda bw'oba wa DP nga gwasaanye oba independent nkulonda kyensaba banakyotera tukole ebyobufuzi ebyempisa Honorable Kasolo nkutumiddeko nnyo weebale emirimu gyonna gy'okola nze akalu kange tokayina n'ekyenjagala ne bwe tuba tugenze mu kisaawe kubanga empologoma zino empologoma ennene bwe tulwana ate abo wansi be bakola ki be bafuna obuzibu enkyo jja kunsanga oluusi nga njogedde ne Kasolo nga tulina we tuli Mpalanyi akwatagane Kasolo bekwate mu ngalo emikolo mingi badde bekwata mu ngalo naye abantu abafu olw'abaana abavuganya kisikkiriziganya nakyo abantu abagamba nti onale bakozi olw'ebintu byagaba tewali muntu gwe bagamba nti mugabi nnyo ng'ebintu abitutte ku buko bw'oba okwana omuwala oteeka mukeya nnene nnyo buli kimu katebaga nti omuvubuka mugabi nnyo olw'okuba akwana omuwala aleese obutambaala aguze ebiki ebirungi Kasolo ali mu kuleeta ebirungi olwaleero olw'okuba ayagala kalulu naye mabegako byonna foundation zaagwa yazitwala picha zitutte emmotoka zitutte banakyotera kati Kasolo ali mu boogereza kubakwana temumuwa kalulu agende n'ebintu bye nga bw'ataabireeta tugende n'Empalanyi Yasolo tuula mu palamenti n'akola emirimu gy'omubaka mwebale nnyo mwebale